Nga ebyobulamu mu ggwanga bikyali mabega nnyo, nga n'amalwaliro geetaaga eddagala, abasawo abakugu n'ebirala, bo abakulira eddwaliro ly'e Naggulu baasalawo okwesuulayo gwa nnaggamba okuwandiisa abasawo abapya, nga kyokka gavumenti yabawa obuwumbi kumbi 3.5 okuwandiisa abasawo mu mwaka gwa 2013. Ku basawo 347 abalina okuwandiisibwa, 303 bokka be bawandiisibwa, nga ebifo 44 ne bisigalira. Wabula avunaanyizibwa ku kuwandiisa abasawo mu ddwaliro ly'e Naggulu, Winnie Sserwanja, bw'alabiseeko eri akakiiko akavunaanyizibwa ku by'embalirira mu paalamenti, agambye nti ebifo bino tebyajjulizibwa kubanga baalina okulinda minisitule evunaanyizibwa ku bakozi okulanga ebifo bino. Okusinziira ku mubaka Gerard Karuhanga, nga y'amyuka nnyini ntebe w'akakiiko kano akavunaanyizibwa ku by'embalirira mu paalamenti, agambye nti abakungu bano balemwa okukola emirimu gyabwe kubanga amalwaliro agasinga geetaaga abasawo, nga kyokka n'abasomi obusawo be bangi nga naye tebalina na mirimu. Wabula abakungu bano tebaafaayo kutunuulira nsonga eno. Because you see, when you get something like this, you don't want to lose it. So now, could we ascertain, was this money withheld or it wasn't withheld? Bo ababaka banenya n'omubalirizi w'ebitabo mu ddwaliro lino obutabalirira ssente za muwi wa musolo ezaabaweebwa okuwandiisa abasawo ne batakikola, nga kyokka ensimbi zino zandikozeemu omulimu omulala mu ddwaliro lino. Era abakungu bano tebasobodde kuwa ngeri gye basaasaanyamu ensimbi kumpi obuwumbi 3.5 eri akakiiko kano akavunaanyizibwa ku nsaasanya y'ensimbi mu gavumenti. Nze kyendowooza, abantu abo bye bakola bafa gakola kutuukiriza bye baagala kutuukiriza. Ate n'ekirala, nze kusinziira nga bwe n'abalabi bye babadde boogera, balinga ba frustrated, ba stressed, tebalina interest mu baagala okuleetera gavumenti erinnya eribi. Ekisooka, bw'oba nga oli okulira abakozi, olina okuba nga omanyi abakozi be weetaaga mu mwaka oba kiseera bwe kiti. Ekyokubiri,